Kyagulanyi Ssentamu olwaleero abadde Hoima. Kati nno abaana b'e Hoima balayidde okufa n'obutanyagwa n'abakulembeze bonna ab'e Hoima Bunyoro okutwalira wamu nti bo bafa ne Kyagulanyi era bo balina Kyagulanyi era Kyagulanyi bagenda kufuuka kugenda mu ntebe. Bano bagambye nti okwekalakaasa bakimanyi nti kujja very soon era bagenda kwetabamu nga bo abaana b'e Bunyoro. Bekalakaasa bebe ku nguudo zonna ez'e Bunyoro, bekalakaasa balala bajja kujja e Kampala begate kuba n'ab'e Kampala, abalala bajja kwegata ku n'abaana ab'e Masaka, abalala bajja kwegata ku n'ab'e Mbalala, abalala bajja kwekwata kuba n'ab'e Fort Portal, abalala bajja kwegata ku n'ab'e Gulu. Basobole okwekalakaasa eggwanga lyonna okulaba nga gavumenti ya Museveni bagijjako mu mirembe. Ate Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine omukulembeze waabwe gwe balonda bo gwe bamanyi akwate nkasi alayire nga pulezidenti w'eggwanga Uganda. Olwo abasirikale ba poliisi n'amagye batandika okweyagala nga bawa akasente akawera. Ebigambo bino abaana b'e Hoima babyogedde ku mukolo gw'olwaleero waliwo ekigoloobya Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wabadde era nga bagambye nti ekitundu kyabwe eky'Ebunyoro kibonyeebonye nnyo ku mulembe gwa Mwami Yoweri Kaguta Museveni generali, n'olwekyo beetaaga okufuna ku mukulembeze omujja ng'omukulembeze oyo balinamu essuubi agenda okutereeza ekitundu kyabwe eky'e Hoima era n'okuba nti ettaka lyabwe libabbiddwako liddizibwa mu ngalo zaabwe abaana b'e Hoima, abaana b'e Bunyoro. Ye Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine agenda okukomya ekiwamba abantu ekitawanda kitulugunya abantu ekibba ttaka ekibba bya bugagga bya Uganda family emu nga evunanyizibwako Kyagulanyi nti bunno obusobozi abinera yagenda okubikomya. N'olwekyo abaana b'e Bunyoro bagambye bo amaanyi gaabwe ge maanyi ga Kyagulanyi, amaanyi ga Kyagulanyi ge maanyi gaabwe, n'olwekyo bagenda kubikola. Kambakuwe abaana b'e Bunyoro nga balayira okufa n'obutanyagwa nti bo Kyagulanyi ye pulezidenti waabwe era gwe balinamu essuubi agenda okutereeza eggwanga Uganda, agenda okubagirako General Yoweri Kaguta Museveni ate mu mirembe. Kyagulanyi tukaniriza Bunyoro wasembayo kujja wano tuli mu election ya Hoima District Parliament Abanyoro kambaza Olunyoro People power, our power. Nkwenda kutangira omutongole President Kyagulanyi Ssentamu arali abakuija mu Hoima District tukasembayo kujjano nawe omba election ya woman member of parliament kandi bigamba byabalizana kusasula abantu beetaba omwasindikira mu parliament etaba bagisasula habwakiza excellence cheta kabale ga airport eizire habamani ga Ssentamu Kyagulanyi yetemu hano mu Bunyoro kituko kabale ga airport eizire habwa omukuru Ssentamu Kyagulanyi amana gitere Bunyoro atinuko nabwezo ngegyo mukusaba kwimukya President Kyagulanyi ayijakiriza abantu ba Hoima District kandi obona kasaba kaluka Guta Moses Demana people power, our power. Now is the time obuni bobwire obukunda omugole witu Aguda Moses Aguda people power kumukumu kwa mwenda misa maruji muteroha kumurawe mwenda muteruji kumurawe mwenda ebyo amasomera maruji muteroha Kalulu. People power, our power. Aguda hey, Hoima hey, Kyagulanyi hey. Mulio tijja kukola obwire bwingi ukubanja kusiima president wange n'okumutangira hamwe delegation yone ya bamember of parliament na ba ministers abali hano mubateera mu ngalo z'amaanyi.
kwamani sangu tinjale mbwire bokusaba karu abukomuka kambaira mwabale kwita mwingi muti abasajja mbasindikire sikino bali ati bakutetema gamba bakutetema bahoire entebe ya LC5 ero stamp etasana sanirwao entebe ya LC5 niye kwabenda kama matakaganyu nibaletera busole no busabuni mwire ba campaign nibalwa matakaganyu nibabayima maizi nibabayima amashanyarazi nibabinga mu nyanja batakabaitira kwa Kigorobya aguda Moses nkazalibwao Kigorobya aburaza mukapapi ndimona ishara wanu mukore yati people power obo mukunsindikayo ndakubanza kukwata abasuma ba mataka mbasindika mu nkomo kukwata abasuma b'enyanja mbasindika mu nkomo ese mundu zikubalinga mu nyanja sanyulinye mwina zikontrolinga bakolesa bekulembeza mukomaka nabinga mu nyanja tiniko abana baitwa mafuta emirimu tibalina project ezo zili suppose kubanza kuyamba omuntu wanu batongera kudupa nekintu kyona niba mukama wa Hoima omugungu wanu omunyolo wanu omulugwala wanu n'omukigali wanu niwa mukama wa Hoima district batongera tusanirawo musabane mu mugamba singa ebyaye mu Hoima tali yo plani agende mbagambye tinze kusaba karu abukomuka kampaira kwetaga buli akali hano genda yongeze yenjiri ebiro byokwezi 14 mvuli itoti kinga guda Moses onda kwano koma katambara akaja kusimura amazika kuikaira no chura bana basajja tubasobora ababatinisa nicho kurolera bakaba batakwana no kumbandikisa tinanyi waguda Moses nangwa ndikasajja katito tenyino mna mkoto gwogwabu chonka kibatina gamani ganyu amana gala nyuma yaitu mayingi muno so ahulire manyisa kwatibwa audio tiniko agudaye abwakaire omanya abasajja bani batina muno tinkwetaga mbaze nkayombuire obutali suppose kubalizamu basa kunyekwasa bakenda kama nti bakukola ki basa kwekwasa bakefula bakwenda kola ki mukunsasamu hati tutaba ensonga nyono yokwekwasa leka tumbe mukaboksi mu faino 14 faino Hoima teri yokusikira Hoima yaiti na bana Hoima people power our power munyikirize bwire buno omuzindaro omuzana ngalule SG atwala maisho mwebale muno batu mutebwa aguna Moses siala wanyu kale okay people power our power musikirize nyanjule chairman Nyanzi chief mobilizer jangu wano bakulabe sebweta kikemu people power Julian Kabagambe, where are you, mobilizer? Julian Kabagambe, Nubian Lee, waliao na ye abada wabonzeko. Edi mute na ye waliao, bagala kula bako, tango abantu bakula bawubireko. Very quickly. Abakulemeza balala. Bagala babonga ko nawe. Ona kura wavubuka. Honorable Zake Francis Utemi. People power, our power. Obwire bwahika kanyachire Vice President wetu Madam Jole Mugisha inviting President wetu agambe ona abantu bitu. Edi Mutwe, you stand up and people sing. People power. People power. Edi Mutwe. People power. Abantu babunyoro. Numurara kurungi. Okire nubwobu. Kuoneka rukundo yanyu. Kuoneka okushasha kwanyu. Tumanya ngwe byanyu ni biki. Ekiba mataka
ekitinga kyanguwano people power. Mulio kijja kukola obwire bwingi okubanja kusiima pulezidenti wange n'okumutangira abaana ab'Ebunyoro bwe batyo bwe boogedde ebigambo byabwe babituusizza bagambye Mwami Museveni bamukooye agende abaviire ab'Ebunyoro bayigala mukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe balonda era gwe bakkiririzaamu era gwe bagala kulembera eggwanga Uganda kubanga yagenda okukuuma ebyobugagga byabwe ng'ab'Ebunyoro yagenda okukuuma ekitiibwa kyabwe ate yagenda okubawa akasente mu nsawo Mwami Museveni bimulemye. Kino olwekyo Mwami Museveni yandibadde musajja mukulu mu mutima omulungi ogwa Sseruganda n'awummula mu mirembe ne tumusanga nga lwakitula ne tumubuuza nti jjajja waffe wasuze ota jjajja nayo kigagu ki n'atuwa ku bigagu ne tulya ne tunywa ku tutatwa wa jjajja ng'ali awummudde ng'entebe wa pulezidenti agivuddemu emirimu egimusumbuwa ennyo. Kyagulanyi omuvubuka omuto ekintu n'akikwatamu n'akitamuza bulungi jjajja naye n'akulembera kunalaba bakulembera abatali bannamagye bakulembera eggwanga Uganda mu mukwano omulungi ogw'Abannayuganda. Kale abaana b'Ebunyoro bagamba nti bo baazibuka dda amaaso era baagala kulaba ku mukulembeze mujja era omukulembeze oyo nga balinamu essuubi lyabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agenda okukyusa buli kimu mu ggwanga lya Uganda. Kale olwaliro olunaku lubadde lwa 11 mwezi gwa 9 mwaka 2023 Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abadde mu kitundu ky'Ebunyoro Hoima wano wakuyo olukungaaniro bayitawo Kigolobya. Kigolobya leero waabadde era nga ayogeddeko eri abantu obubaka ne butuuka era nga bano basabye okulaba nti benyigiramu okukyusa eggwanga Uganda okunakwekalakaasa beekalakaasi mu mirembe baliwo gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni generaali ate bafune omukulembeze omulungi. Byebyo nne byaleero n'olunaku olw'enkya ali Hoima Kyagulanyi era abaana bano akyabalimu ate enkya kigenda kuyitira Mwami Museveni agenda kubaayo ate awo simanyi kiddako naye amaaso tuwateeke ku lutimbe tunalaba ebinaabiriwo era tujja kuba tubatuusako mu bitegeere. Mbaagala nnyo Omukama Katonda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu tuwayo ebigambo mweraba banywanyi.